الحمد لله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدى محمد صلى الله عليه وسلم وأشل الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أقول قد منا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تنا مجفوق الله سبحانه وتعالى من جاكربين نوكسا سيرا أبزيريون بكالي صلاة والسلام الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة والنصح للأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه باليقين. Oluganda bakkiriza mwenna mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala chatwetaza ya ayyuha alladhina amanu jabange mwabakkiriza muti Allah wa muhaqqa tukatihi mutufu gwokumutya wala tamuntunna illa wa antum muslimun okufati kubajira yangu kujonga mchaya abasyamu. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون والوان سونغا يونا رج الله ياتوندا فابانتو نامغيغو كوجاكو كبيرانغا تمسيزا. يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده ابانغي مبانتو مو منا مسنز الله الله سبحانه وتعالى يا باتوناغا باجا مويو غومغا نو مويو غومغو اي غومويو غو ادم عليه الصلاه والسلام نولويتو فتزود لاخرتكم فان خير الزاد التقوى ولا ميرا wela nga tusibe ntanda nga nentanda esinga obulungi omuntu gyalina okwesibira yentanda yokubeera nga asiba okutyamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga mwegendereza okubeera yaani nga alongosa tawhid okubeera nga Allah wamwawula n'amutongoza mu bwomu bwe. Abaganda bange mwenna kitufu kiri nti yo Ramadhani yakoze etya? Ramadhani yagenze wallahi. Na ugenda kwa Ramadhani tuchimulia mbele yowe tonto ila Ramadhani tiyegenze. Na yegwe chimanye nti obwangazi obumazo kufunda. Obwangazi obumazo kufunda. Era mbele chilabwa mwo bulungi tulaba nti mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam yasiba bisibo byali munana mulamu gwe. Kitegeeza nti omuntu abeerawo nga ne omwendo gwe bisibo yamuwandiikwako. Nti gundi ojja kisebisibo 30. Bobeda wakasibwa kusebisa 30 olwede ngosirye ko kitegeeza nti byolimenti okubeerawo ogenza obifunza uzokwesanga ngosigaza bisomeka bibiri mu bulamu bwo oluusi ngosigaza kitya kimu mu bulamu bwo n'oluusi nga kyetwasibye kyawedde nga kyekisiibo kyennyini ekibadde kisembayo mu bulamu bwo ngombaka Muhammad alayhi salatu wassalamu yabeerawo n'asiba ekisiibo ky'omusanvu nashimaliriza nasiba nekyomunana nga kisembayo niyasibako ekyokuna nga kyabuza mu maaso buwerako nawe ngaosobola okusiiba nga waliwo mu maaso ebulako so kugenda ku ekisiibo tokimulira mu perspective lisiti Ramadhani yagenze naye obuwangazi obukoze butya bwesazeeko bukendedde ebbanga lolimenti okubeera ku nsi ligenda likendera kuba fena tukimanyi bulungi nti kuli yauma mabwa buli lunaku n'oluyitawo yudina minal ajal lukusembereza kufaako fanafsika mujitahidan kabla almaut uno okusala amagezi n'okolera omwoyo gwongo obudde nga bukyali ngaokufate kunakola ki kubanga kutuukira tuliwamu tukimanye nti inna laila mahuma taala nabwe olaba ekiro nga kiwanvuyo obudde nga tebukyangu walawo obudde buwanvu obwekiro egaa nti labudda mintolo elifajiri labudda mintolo elifajiri bulina okukera nga bukoze butya nga bukedde wallahi naye era tukimanye nti Allah subhanahu wa ta'ala ne bwabeera ngaakuwadde emyaka nga mingi
inna le umura mahmatara na wala balanga kwa dogwanga zinga buwanvu ye nova kumyaka abiri ya satu noge nango jongeza ku yagamba la budda mindu kule kabri no kusango ingi demchi mukabulo na kolumu so chitegeza nti kugenda kola mambani si che chikuru wabula kimanye gwenga gwenti gwanga zikoze kutya bwe bukendede oyina kola chi longosa banga lyosigaza mchi mumaso lyota manyi weli enkana na olusi ngatiweza miezi ebiri ngeli banga lyosigaza mbula mubwo kitegeza chinti longosa banga lyosigaza mumaso Allah ja kusonyiwa ebanga liwakulembeza kuba olusi nga wedi baga olusi nga weyo nona tuba tuli mu Ramadhani nga badu beisa bulungi mujja ne musala nga musiba bulungi musala kechiro musoma ku Qur'an al-Karim ezembera tezituvamu tusigalenga tulemezamu tusigalenga tuzibera ebanga lyonna tuliwamu kubera tuba tuli mu Ramadhani tuba tuli mu kuchajinga tuba tuli mu kwesotinga mukweza bujja lwaki ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun bamba nga mulalikidwa ko kusiba ne musiba mwabakiriza ku nkomerero na allakum tattaqun mugenda kufuna kutya Allah subhanahu wa ta'ala kitegeza tugenda kuongera okulongosa abali baba mbwenzi temuddayo abali bawo muze byawongo nga mwapa mushiriki temuddayo ddala bera nga mbyesa abali bawo muza mazambi gonna mbere nga mugesa amba ebintu byonna biwalinga okolanga bichamu sibane kituuka nobera nga wabyeresa nakati berekereze ddala bera nga okola taubatun nasuha olwene nyota ddala kibi olwene nyota ddala kichamu tubere nga muganda nga twekola ki nga twetereza lwaki wallahi buwangazi tewali wallahi buwangazi tewali lwaki innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulakiku okufa kumujjako ebirowoozo ne mukwerabira mulanga abaamalayo mulabanga abaakolamu mulanga mu abali mukwebereramu ngewe tugamba ennaku zino olinaani yesu lyegwa nagamba nti zetombuulira ebyo muganda wange kimanye ali mauta okufa kukenyini nyini kukuko kutugoberera innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulakikum okufa ketujjako ebirowoozo wallahi kutugoberera baganda bange twangira bakubiriza tuli munaku tuli mwezo gwa Shawali naye mwezo guno gwa Shawali gulimu omulimu omunene ogomba mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam yatugamba man sama Ramadan omubye nasi bala Ramadan thumma atibahu sita min Shawali omwana damu asiba Ramadan oluvanyuma nayongereza ake naku mukaga okuva mu Shawali yagamba nti kasiyamuda abanga asibye muki omwaka omulamba yaani empeera zaafuna mukusiba ennaku omukaaga eza sitati zenkanankagamba abanga asibye omwezi omwaka omuki omulamba singa okwatala mandhani n'ogisiba ennaku asatu n'oyongerezaako ennaku omukaaga ez'omuziri munda mu Shawali ansa gyofuna mumpeera zofuna oba osibye omwaka muki omwaka mulamba tuliwamu wosi yomaka mchi mulamba zemperazo zofuna tuliwa so boro burundi bwezi nako mukaga omuntu asoda kusiba zili nako asatu obabili mu mwenda oburundi bwena kuzino omukaga bera ngala bo gatta kongo bufuna ngobudde ngabu chakola chi ngobudde ngabu chali ngobudde ngabu chakola chi ngabu chali a lwachi wachi wachiri olwensa nganti buli kirungi chokola chine mpera zaacho kumi. Bwetu watu asiwe naku asatu. Naku asatu wazukumi samu by 10. Ufuna 300. Tuliwamu? 300. Nena kuzino mkaga wazukumi samu by 10. Na ufuna 600. I mean 60. Na ukumekeza nguna 300. Si 60. Ngateze naku wazuku olomuchi omwaka. Olaba dalante chivaru wechiri yao. Yukufune mpera zo omwaka omuchi omulamba. Tushimanye nti mbaka alayhi salatu wa salamu. Buli kyali tulagira kyonna n'atuzigirako nti mukole kino ekirungi kukyekwatako wama ataakumu rasul fakuduhu wama nahaakumu anhu fantahu omubaka kyonna kyababaleetedde n'abagamba nti kino amagezi Allah ge yatuwa mukyekwateko tuliwamu mukyekwateko lwaki walladhina amanu nabo abayitibwa abakkiriza wa amilu ssalihaati ne bakola emirimu ngebimu gye bakola nga mituufu yaani nga giriko obujulizi
وآمنوا بما نزل على محمد نبكرزان يوم بك محمد عليه الصلاة والسلام بياسو مسا واشي وهو الحق من ربهم يقام هزما قنين أقفل مرزم الله سبحانه وتعالى سواجد يقزان يوم بك محمد عليه الصلاة والسلام يأتوزي قريازن النكو omukaga olw'obulungi bwazo obuzirimu Allah subhanahu wa ta'ala atwagaliza tubere ng'omwaka gwonna omwandamu ogusiibi embeera ng'ozifunye z'omwaka omulamba tinamu abantu abagayaavu atajja kusiba lwa mande tajja kusiba lwakuna tagenda kusiba nnaku njeru bijja mugenda mugayaaza naye zino zifeeko otegere ndi kale embeera z'omwaka gw'omulamba nzikoze ki zo nzifunye biidhinillah biidhinillah bwe ndiba nsobodde ndisibako olw'omukaaga ndisibako olwokuna ndisibako ennaku enjeru ngewe ziliwela maso. Tuluwa mu. Na yenga zino zo. Soko zikolechi. Soka wezijeo. Nga maliliza. Kwa neku chibu uzo chino. Awaluo abebu uza nti. Tuwa hindi kwa zetu tia. Singamba nalia mula mambawani. Insoke sive sitati. Insoke ndiwe. Bema na liyamu na mandhani nkolentia, insoke siwesi tati, insoke ndiwe. Ansa nyangu nyo, very simple. Tena muna abigambo minji. Gweke nye tuulo, labe naku waliyamu naku meka. Jinaliyamu naku wezi ti. E naku zinozi labe, tisinga, insoka nendiwa, ninomu kisa goku siwa sitati. Tuluamu? Osasanga omuntu nga yali amwe nnaku nga wazisiiba zona n'aliwa n'ageza n'aliwa sita titagenda musiiba lwaki omwezi sawala ajja kuba yagenze bw'olaba nga ennaku ze waliamu mulamangani bazi olina okuliwa ezetteeka gy'oli nyingi okusinziira ku kibala ekiri mu shawali kuba ajja kusanga shawali tulinamu ennaku 329 tuliwamu kakati twajjako olunaku lwa Eid olwo lumu Echo kubiri. Jamwe nakuza wi enakuza Saturday. Saturday ne siwa te siwa. Kunakuza tuyina mushawali. Sao weta bwala kunakulimunja ukanaza abamanyi. Tewali weta avu. Kunaku mukaga ze tuyina munaku abiri muwenda. Tewali weta avu. Mugama ze nano kandu siwa lwa Saturday. Ndulie ove mchi munja ukanao. Onuraga adusi ontel siwa. Ujuzi olubula gantu lusiwa na ujuzi olubula gantu lukala kite lusiwa luveko enaku weziri tuliwamu tewali government tewali chakukola luliwo nedda enaku weziri endala lulerekereze muislamu lulerekereze biidhinillah gambe wano waliwo enjawukana wano kampumulewo kaninde masa wakola ki awaddako ega wekumire musefu zone wekumire musefu zone kakati bobala abalamu nosanga nga waliamu enaku tugeze abiri kitageza singogeza noga makandi we obenna ku abiri munana obenna ku abiri mukaga obenna ku abiri mutangaze waliamu ngaze mizolimento okuliwa kitageza ogama ndiko je oliwe sitati I mean go joliwe ramadhani sita joge na musiba lwachi olwezi nga sitati ye alimshawali woka kitumina we mwezi michi midala sate zinozowaliamu obezi kuwanjibwa Oino mkisa obusiba mumyeze jisigalide jonna okudusa ngala mambani tena bakudamu ndala kusanga o. Ile banga nali chaliwe dene weli cho. Tuluwamu. Atisinga wesa nganti za waliamu nyingi. Nyingi tugamba soka osibe sitati. Sitati omumale. Olwensi nganti sitati yobudde bwe bufunda. Atize waliamu zeta agobudde bungi. Zeta agenna kunchi nyingi. Au soko siwe sitati. Neye singa wesanga inti enaku ze waliamu intini. Inamu enaku musamfu. Inamu enaku nya. Ngaze enaku ze waliamu la mandhani. Tuluwamu. Soko uliwe. Deno uliko kolechi. Uliko siwe sitati. Tule nsonga. Inti mwezo kwa shawari. Chansi mwedi yoku gata hivi. Inamu kolechi. Nobi jau. Mwini mwezo. Inamu mkiso kusiba sitati. Inamu mkiso kolechi. Ogusiba. Ogusiba ramadhani je wagenda uliamu tuluwamu oba Allah jagira nota kola chi nota siba so bo labanga osoro biga tawamu nti nsoro okusiba mwezi guno gumu nalemu nakuzanga nya soko ziliwe kwa ntono bo malo ziliwa then gobereza akani gobereza akosi tati goza kitegerekese burungi awo bo labanga nakuze waliamu
mulamandani ngenda kuzinoze waliamu nga nyinji nga tusola bigatiamu ne sitati mushawali soko sibe sitati then oliwe ntugambe chokubiri bolabe nakunga intini soko ziliwe ojola mandani kubayi watekwa then ogobelezeko chi ogobelezeko sunna barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.